Naye tumanye nti alina waali muteeka bannayuganda wayagala okuvvuunukira. Kuba Kyagulanyi yamuwangula, ekyakimanyi. Ekyakimanyi era miliyoni gyayogerako kabe kasinga alowooza gye bamuwangula nayo. Akimanyi nti bamuwangula lwakuba nti kati mwe temumanyi. Nze ebyabakadde mbimanyi, mwe temumanyi byabakadde, kyekibatawaanya. Ebyabakadde mbimanyi. Otya? Ffe twalina Sebaana. Sebaana mu UYD waliwo okukayana mu UYD nga mulimu ebiwayi ebi bibiri. Yali atuula eri ku Sebo Green Muyinga, naye abantu ffe twayingiranga nakkiriziganya naffe netufuluma, ne ba Kakande ne bayingira nakkiriziganya nabo ne bafuluma, ne tuddamu nakkiriziganya naffe ne tufuluma, ne bali ne badda nga naye tamanyi nti gurupu zonna akkiriziganya nazo. Mbooko yeyalamula, Mbooko yeyalamula. Buli omu yagamba nti muzeeyi omukulu tayitamanyi kyatugamba ffenna. Mbooko yakola ki? Kakati kyova olaba bakugamba nti omuntu omukadde abamwetolodde basanga badduse n'ebintu bye byonna. Ontegedde bulungi? Omuntu omukadde, omuntu akuze mu myaka, mu myaka, omuntu akuze mu myaka. Kati nga taata wange aweza emyaka 80 ng'afuluma n'ebyapa, nga nze mutabani wo wendi tayiza mutayiza ebitaata ebyapa bireke waka. Oyinza ayinza omunyonyola n'abimutwalako. Ontegedde bulungi? Kakati bino bye muwulira olumu gaba mazima okuva ku myaka, kubanga eriri wayindi emala n'ebireeta mu butuufu. Kati Museveni akugamba kituufu, Bobi yali apangulina obulowoosuuka emiliyoni etya? Evidence giteeke ku mmeeza. Fe evidence weeri nga obululu butiikingibwa. Nakugamba mu polling station eisingiro obuuzanga Imam Makumbi, vice president wa Democratic Party. Bali abaali bambega baatunula nga balengeza bo batiikingira, bagenda okulaba abaana bavudde mu kampuni ya Kindawalimi ey'emigaati, ng'abavubuka bonna bali mu kutiikinga hati omwana weitu, omuko weitu, omwana weitu, omuko weitu, ne bawamba polling station. Nagamba aka president kawedde, mulonde kati MP. Mu Western Uganda tewali kulonda box, bawamba mpambe ne batiikinga nga Museveni yekka. Buli official wa NRM yalina obululu obusukka 30,000, buli official wa NRM. Naye ne mu tally center bwe batuuka nga Byabakama bagenda kulangirira, bwe baali bagattagatta, Kyagulanyi yabali mu maaso by 54%. Nange mbyogedde, muntwale mu kooti. Kyagulanyi yawangula akalulu ka 2021 by 54 n'obutundutundu nga 8%. Bwe muba munkayanya, muntwale mu kooti. Nkiddemu, Kyagulanyi Robert Sentamu akalulu ka 2021 yakawangula n'ebitundutundu 54 n'obutundutundu obugwamu ku buli 100. Bwema njogera bya swakaba, ndi ku Paala FM, mutwale mu kooti. I challenge you, those members of NRM. Kati era Kyagulanyi kyeyamugambye nti aa, bino ze nakwagala. Omanyi eyo enkola ya pulezidenti okwogera enkola y'ekisaazisaazi, ey'ekisaazisaazi, ey'ekirubambensi, nti abyogerako ne bisigala awo. Ekisooka, signinga nti tokyalina immunity. Ekyokubiri, kkiriza kyamazima bwe gazuulibwa nti minzaani yo gye bakwatamu entebe giveemu bukolokolo, kuba kiba okiguddewo. Ffe tugende mu kooti eri gye twakwatanga abalamuzi bakuleetedde fayiro ey'obujulizi. Tomanyi nti owa SFC ata video footage ng'owinyidde olwo n'abalamuzi, ng'oggyeko omulamuzi Grace, ng'oggyeko omulamuzi Kisaaki yekka, abalala bonna bali mu State House nga badiscussinga musango gwa Kyagulanyi n'obujulizi obwali bugenda oteekebwa ku mmeeza. Kooti yali etula mu State House? Anti buli document bajagalanga mu State House. Naye ate Kyagulanyi yazanyaawo, oh! Yazanyaawo mu by'omusango. Allah akbar! Oh, Kayongo mu by'omuzannyo yazannyawo nnyo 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 nnyo, kuba ne balooya be tebabimanyi ebimu. Yazannya nnyo, tazannyangako nga bwe yazannyaawo ku evidence. Tazannyangako nga bwe yazannyaawo. Bakwata ba agents ba NUP nga balina DR form. Bagala civil society organization, ani yazigala? Bagaana akalulu okubeera for the first time. Tugenda mu military operation y'akalulu, ng'akalulu tebakkiriza ba international observer, nga tebagala mazima kulabikira wantu wonna. Wano bagoba ba international observer, tebabakureditinga. Lulani abayakanyaga owayangani wainongo bagaine amagombe gali bali awo abegomba. Ani yali amanyi? Ani yali amanyi tuli we tunagamba juzi nti kasita weseri nekoona gwerinda binaddirira. Waliwo ekintu mwe mugamba mulina obujulizi bwobubaka. President Museveni agamba naye alina obujulizi. Wazanyako akazanyo ka tusala wano? Eh. Wakazanyako? Eh. Musala wano kuba oli ani asinga amaanyi? Ate ffe yatudde yalinze, tumuwadde ebyaffe. Wandiika ebbaluwa eraga nti tukuvunaanye, ate toyitawa gye tukuvunaanira, kuba ono winyidolo wuwo n'abasigadde. Ate bo bakola dda pronouncement yaabwe, tubitwale ku international audit, leeta UN. Nawulidde president Kyagulanyi agamba nti ajjeko ebijowo. Jjako biririga nti kubanga bwe tugenda okuvunaana kiyo wajja kujja nga ti aa ono tavunaanwa. Wandiika muwandiike nti bannange nzikiriza tugule box owulire bwe twesa empiki. Bali balooya be wasasula nga tujja mu kooti y'abantu, si be tuleeta. Naye Bobi Wine osamba mpiki layilayi mungu, kubanza ate awo wanyumira nnyo nnyo nnyo. Olina kali kugambye nti bali balooya. Eh? Bali balooya. Kayongo awo wanyumira nnyo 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 nnyo, olinyumirwa mu byafaayo. Awo ka kooti y'abantu, looya wa kooti y'abantu owayangani bainongo bagaine kyamagombe gali bali awo abegomba waiswa. Oba mulikola kikayongo kasamba bayiriza ku mboozi, ate muligamba ki? Kubanga awo wokka gwejjako biri olabe ne bwino. Baana bangi bali mu makomera lwa bwino wa byakalulu bangi. Weswa, olina kyokonyeko nti alina obujulizi awaaba. Ne. Kati mwena mulina obujulizi. Anti ffe twawaaba naye kooti ye kyobola tumugamba nti mala okweyambula ebyo bye weeyambudde tukuteekeko eri siteegi etali yawa ey'oluzungu olumalayo. Olw'omunyindo olumanyi olw'omunyindo ojja kutya gwe. Naye mwenyi tayinza nagiddamu eyo ebbaluwa. I challenge the regime, I challenge the NRA to make a rebuttal of that letter. Bayanukule. Fe abakwata abajasi nga batikinga obululu, fe abakwata sente. Anita Amongo yayina omubungo gw'esente nga guli oti mubungo gwa mmere eyo Busoga. Waliwo onalembo gwe bayita Nabeeta, ye abamulangirira bava mu mazzi. Nathan. Bava mu mazzi, bajasi bafuutuka mu mazzi. Mwiru nagamba nga bava mu mazzi. Bali bakagatira ku nyanja. Ye bafuutukira mu mazzi ne batwala box. Byekugamba bya ddala, bwe banimba batwale mu kooti abatezayo. Abajasi bava mu mazi. Bava maadi, babulukuka tina kuva maadi, babulukira maadi, oyinza okwibulukuka. Egwe. Ate abo Busoga eryomusa. Tebalina engoye. Abaali muweda amagye, aye babajasi nga batendeke kwiba, bo basoma kwibira nakyemalira. Alina akabondo ka gayibi nga go gasoma kwibira banakyemalira. Aa, ate mpayawayirayo wakowa. Nze nina jjajja wange Badimani Kibugudu Lusisi. Waliwo omusajja bamuyita Osman Abdulnun, yakolanga nani be babbalira ettaka lya Chairman's Park. Gwe bwoba oyingira ejjinja, ettaka eriri ku soosi, eriri ku soosi, ekisenge ekinene kye baateekako, ababba ettaka eryo balibiramu Abibu Kagimu, omusajja Musomaali bamuyita Osman Abdulnur. Tewaliwo muntu abonyaabonyeza Busoga Region okubba bululu nga Osman Abdulnur. Akajjajjange Badman, nze bali banzise. Akyali Osman? Yali, nze bali banzise. Nga tekikusa ki? Kalulu. Ng'okakutemu. Ate nkulemesa gakwatamu. Era bakubira bali nti bamusibiremu munda. Byekugamba bya ddala. Badman mpaka leero tetumanyi ddi lwe tulimuziika. Omusajja mukulu gwe bakuba emyaka nga nkaga mwengi, ate bonna bye basula yabawaawo. Bonna ne Nabeeta yabawaawo. Naye baatuula mu lukiiko ewa Dawudi Migereko ku woteeri bagiyita Nairo. Ne bateesa okugenda okukuba omuntu bamutte nga mwe mulina Alex Waiswa Mufumbiro. Lwakalulu byenjogera bino mbimanyi, mbirinako obujulizi, mbirinako affirmation, nsobola okuyimirira mu kkooti. Badman n'awangula akalulu ke nga DR form zonna azirina, ne batwala bakifeesi nga bakulembeddwa OC, erinnya lya OC oyo ndyerabidde, owa police DPC. DPC yasika pulezidenti mu mmotoka e Jinja. Waliwo DPC omusajja yali musajja weeyo, DPC erinnya lye ndyerabidde, nja kulijjukira, yasika pulezidenti mu mmotoka nga tuli e Bugembe. Ne ba Asuni, Asuni, Suni, nja kujjukira erinnya, era nga ba Osman bamukozesa Abdul Nur. N'okugezaako okuti ku bridge n'okumutemula e Budondo, ba Osman babiri. Babbi ba kalulu bolu ku lwebo babbira Legion ne Kalangwa. Kakati jjajja n'ayingira. Ako Kalangwa yabiri. Jjajja n'ayingira, bw'ayingira mu tally center baamukuba emiggo ne balangirira namba 3. Biri Jinja buli omu abimanyi. Ezizaidi Natakindi balangirira namba ezi. Teyagenda mu kooti. Ate mu kooti twagenda, kooti eringa eno yasala ogwa Nakwedde. Oyinza okugamba nti jjajja kitumugamba tebya kooti tubireke. Byenjogera emboozi gyenyumya nyumya eri bw'oba baagala bagende mu kooti. Ne bamukuba kata bamutte, tebakomaawo ne bagenda ne bawamba abaana be nti ba ADF. Okumanyira okuli wali okumanya obungi. Abaana babakwata. Babawamba, bajja ewaka ne babawamba nti ba ADF. Paka kati tebabatanga. Ate tebababalanga tebalina omusango. Okukakanya oli awaaba, okubuzaabuza obujulizi n'okugulirira obujulizi. Kati ng'oyo ayogera nti twagala tugende mu kooti, ninako evidence nga mu Legion namba omuntu akubiddwa emiggo, nkugambye ekibugu, ate bali bagenda kukuba nze. Bamuyita Ahmed Asunira, byenjogera mbimanyi. Ahmed Asunira bateekateeka embooko, bakuba bakuba jjajjange gwe kankubulire va mu byokusaaga paka leero, naye baali bateeseteese gikuba nze. Wagisimatuka. Nfuna alo alo nfuna alo alo mufuna nomugjawo, ate natuuka ku scene of crime ne jjajja mwe baali mukubira. Omusirikale anziza ku mabbali agamba nti musoga munange nga bali kwenda akukubira omu okuyita buyite. Nga omusajja ono yaŋŋamba, nkubuulira mazima. Oli ku scene. Nzize ne jjajja kuba twatuka ffenna ne DR form. Jjajja akyali mulamu, tafanga wadde bamukuba kumutta, obujulizi we buli n'ebyamutusibwako byamutusibwako, teri musoga atabimanyi. Era nze abo bosimanyi nja kufaafaagana nabo paka mu ntaana. Olina kati kugambye nti omusirikale akuza ku mabbali. Agamba nti naye munda omwe oluko olulimu lwakukuba migo okutta busi kiro saawa tuli mu 7. Kati nkola withdraw, nteekawo tiimu kuba DR form zonna tuziina. Bwe tuteekawo tiimu mu kulinda, ninda obudde bukye, ziwera 12, manya nti olukiiko lutudde. Nabeeta Osimani ne banne bagenda bamadivani kunonayo sente ababaka ba palamenti. Olumala abantu okubalonda, ekiddako okutegeeragana namadivaani mutamutambala mu bya bikajjo nabyakola sukaali, abo nga babawa sente funding. So bali bagenze okukuba luseke wa madivaani. Nga olukiiko we balutuuziza lulimu okugenda okuba oluseke wa madivaani. Byenkugamba, Kayongo is voter apathy. Batuula mu lukiiko basala omusango civilians nti bano bwe baba balemeseza mubakube mubatte, bakolagana ne poliisi. Nga mbe bagamba okuba okutta nawe oli. Kayongo, byenjogera Kayongo, genda ebusoga obuuze. Kyenkugambe nti ebimu bye tuyita bwe tuli byogera mulitya. Nze ate aliyo eyaliyo gwe nasindika musajja mukulu, kubanga nali nga nti ye waabwe. Nsindikayo muganda waffe. Akolagana nabo nkendembi ng'akolagana ne bali abatemu, naye tebamutaliza. Bakuba Kibugudde emigo egindi gyagemye ettaka, naye gwe bakubira omuntu ali myaka 65, bano bamumenya, bamukubakuba. Ye byekugamba, go and research about it. Olina akaliko ogambe nti ziwera sawa 12 ng'omaze okwetegulamu. Twatukawo essaawa nga 2. Naye nzigendeeyo mu kiro 6, nze neetegula okusinziira ku information, naye 12 manya olukiiko olutudde ku woteeri ya Migereko. Tuli mu byakubba kalulu. Olwo basaze omusango nti yenna alemesa okulangirira owaabwe agende zira mukumwa namiggo. Kale olaba ne bakuta, naye nga bagala kuttira mu bulumi, tibakube emboko ze ziba zikutta, tebalinayo method ndala. Naye nga twali twabakolaki kujja mu demokulasi. Oli gwe bakuba nakati ali ku buliri, tosobola okumusanga ng'atambula. Ekitegeeza bwe bisalawo nti byakugenda mu UN kubalakalu, ebyo byonna ojja bijjayo. Bwino omubitirivu wawayirayo wakoowa kugambye nabeeta ababe bava mu maanyi babuluka bubuluke bata, naye olwokuba kooti zaabwe, kooti yekwasakwasa wagulese kusaawa 7 ku 8 kitundu, ate no ebbaluwa yakoze bwati ate bwati. Ku musango gwa Kibugundu kuliko ne police report namba ekkiriza nti gundi owa Electoral Commission ne bano Bosman bakyusa DR form. Omuntu wa bulijjo ayinza okwebuuza nti Waiswa, bwe mubanga obwo bwonna obujulizi mwali mubulina, lwaki ate mwapondooka omusango ne mugugjayo? Kooti y'abantu, biri byali bifu. Ebiki byali? Biri byali biri ebyali bikooti. Nkugambye, oSFC yatuyamba mu okubanga olwali temutubuuza bibuuzo bingi, kubanga fayiro bwe twali tuzitaddeyo, wadde twali tulina obujulizi bwe tulina nga ffe, naye fayiro nga bwe zaali ziriyo, oli bwe yali azikwata n'azitwalira nakyemalira. Baleese buno. Eh? Nga mugamba baleese buno. Baleese buno, naye n'obwo bwe twali tuwadde nakyemala, buli wabusomangamu nga teyeebaka, nga babakubira bowinidolo. Naye omusajja mukulu nga teyeebaka, mugenda kukola mutya? Era mugenda okuwa judgment y'ogwo omusango. Omulamuzi omu eyagaana okukkaanya nga bwe baali batudde mu lukiiko mu State House Entebe, Justice Kisaaki, paka n'olwaleero akyakinyanyizibwa, ne bwe yateekamu ebbaluwa okulekulira bamugaana. Kati ng'ogamba mbu Kyagulanyi teyayasa mpiki y'amaanyi awo owayaŋŋaniba ino oba gaine kyamagombe gali bali awo abeegomba, kuba balooya baali bamanyi nti tetumanyi kigenda mu maaso. Aba side ki? Balooya. Nanti balooya aba side ki? Owayaŋŋaniba ino ng'oba gaine kyamagombe gali bali awo abeegomba, balooya bali mu musango gwa side gwa gavumenti. Nanti buli side yalina abaayo. Njogera bali abatemu baffe baleke, ate baffe ffe twagujjayo, bafunanaki? Tetwagujjayo, oyinza okuvunana ng'ojjeeyo. Pulogulaamu eno erireeta ebizibu mu Uganda. Buuza ebibuuzo, atega wano n'atega wali, n'atega wano n'atega wali, nowayaŋanibaobaga. So naye nga Kyagulanyi yazanya nnyo awantu awo. Kayongo, Kyagulanyi yazanya nnyo, ampuliriza nze mu mpiki Bobi Wine ze yali ayisizza eya kooti okuguza mu bantu, paka leero tuli mu y'abantu. Era bw'ogiwulira esaziza busungu ng'oddayo wali nti mwe mwakitinga opportunity eya the institutions. Kyobola bwe mpulira agamba nti batuvuma, twagenda mu y'abantu, yeeramulanga bwerabye, bwetuula ku 7 ku 8 ng'ekusalira, bwekusalidde awo wenyini. Nze nkugambye, awo wokka. Kati pesa eddala wano kuwa 500, kuwa 500 yayasaawo n'akatagga gwe tewakuwomera. Nerero bizeeyo mu palamenti, tibajja kubiteesaako. Ate yabula, yabulirawa? Yabula, yabula. Yala nokunyumiza emboozi y'okukazinga, naye wandiginyumya. Kazinga ki? Tulina obudde. Kazinga ki? Tulina obudde. Nina akazinga kaye, kazinga kaffe tukamanyi, akaliko abasajja abeeyitanga abagezi ennyo. Omu munnange, naye tulina obudde, tulabe, saagala kunyumya kazinga. Tulina. Tulina bumeka? Tukyalina eddakiika nga 15. Nsonga enene etandikirako luli Sabiti ejja. Kalimu omuzeeyi w'ekikapu. Kalimu ekikapu. Nasolozanga ebyokukyalo ng'ateeka mu kikapu. Omuzeeyi w'ekikapu. Nga sabiti saidi ki? Yali ava eyo mu kyalo kyewala ate ye yali yava Lunga. Kalo bakayita Lunga kakawala. Abiri kasinga. Bagiyita Pal FM kikumusaba kamuza mwenda ekolera ebintu. Kati waiswa bino ebya president wenup Kyagulanyi Ssentamu ne General Yoweri Kaguta Museveni kati byakomyawo ku mabaluwa, tulinde bya UN ki ekiddako awo? Anti ye yaguddewo gundi. Ne muzaayo omuliro, kati mulinzaayo mukule. Gwe wantiikudde zaabike, leeta bujulizi twepene, tetulina obwaffe bwabuludde kubanga ffe tubulina. Kugambye abantu bokka be yatemula bali ku personal record, naye mwenyini yakkiriza nti bajja ne batemula 54. Kati Akalulu kankubuuze. Kabamu okutemula kuba okubbi siteeka butesi mu box. Aa, an election is a process. Nina kinjagala okubuuza, nga bwe yagambye nti alina obujulizi, singa abawala awala n'abawaabira mu kkooti z'awano Ate ezize. Singa abawala awala n'abawaabira mu kkooti z'awano, mwe abe NUP muli ready okukiika mu kkooti? Nga so Owiny Dollo. Anzije katono. Okay, bagiyita Pal FM 17 kamuza 9, ekkula eri mu gawulire. Tuza nkujukize ab'enju ya Zaidi Sajjabbi Mutumba Alese Nkwakwa mu buto bayita abatuuze b'Ekireka ensawo wamu ne Bweyogerere okubaawo mu kusoma edduwa y'omugenzi Badiru Senoga eyali headmaster wa Kiwuli Demonstration School. Yakusoma ngenda kusoma mwezi 22 mwezi ogw'omwenda, era zijja kuba essaawa 3. Edduwa eno yakutandika essaawa 4 ez'okumakya. Basabye awulidde ategeeze omulala. Emisinde egya Muslim Run ezigenda okubeera mu nnaku z'omwezi 22, tujja kudduka nga twaliko Cricket Oval e Lugogo. Jangu ogule akajoziko wano ka 300,000 gyokka. Ekigendererwa ky'emisinde gino kyekyokulaba nti tuzimba amaka g'abaana basiraamu bakateyamba agamanyiddwa nga Shukran Muslim Babies Home. Musabiddwa okujja mugula obujoozi obwo. Osobola okafuna wano ku Pal FM oba wali ku AK Book Center. Enteekateeka zonna bwe ziri. Abannaffe aba Otakra Investments bakutegeeza nti basangibwa wali Kagoma Maganjo. Bakutegeeza nti bagula ettaka ery'ebyapa sako n'endagaano, ate nga n'okubitunda babitunda. Ekyokubiri, basolooza amayumba gabapangisa ne bakwasa landiroodi ekiteeretebwa. Kale nno musabiddwa okwekwata bannaffe aba Otakra Investments, buli kimu sobola okuba nga kitambulira ddala bulungi. Bakola ne letters of administration. Bannaffe bano mubeekwata, bakole ku simu eri 0704 49 99 okumanya ebisinga. Bannaffe aba Mandela Group of Companies, bananyini ba State Tires n'amafuta aga City Oil, bakutegeeza nti buli emipiira ebiri gyokka egya Linglong mu sayizi yonna okulewula arrangement ojja kuba mu nteekateeka ez'okuwangulira emmotoka etakozesa mafuta. So nga tesagala weerabire White Star Magic sabuni w'obwongo ajjudde ebirungo okuva mu bannaffe ababidiko, mumwekwate. Akampwankimpwanki akanimani snacks ako nako kampwankimpwanki ddala. Osobola ogenda ku dduuka erikuli okumpi ba supermarket n'ofuna akampwankimpwanki ako. Kakolebwa mu bika ebyenjawulo omuli obumonde, gonja, ebiberenge byamawogola n'ebika ebirala. Osobola ogenda wali ku Active Arcade oba nobakubira ku ssimu eri 0702 92 17 18 okumanya ebisingawo. Njagala kufuna ku simu okuva eyo gye Naye wawulidde bwe bali mu kudduka akalulu bakadduse. Akasipaya. Kyagulanyi nagamba nti akalulu nakati jjajja akatya omuntu womulabira nti aboneka neyageva bweva kulule omubona ngeri ali mu kaduuzi. Omuntu ono yayendanga ina enkoko, aye nga ali gyesamba emukola etya? Bakaduse batya? Gwe tobawulira nti baagala kakubira mu house, baagala kateeka mu bangi, wali mu batono babulirira. Ate ku luno abalonda sipiika wakimanya nti baali bemupi, baali besefc. Tetuyinza bikkiriza kubanga amanyi nti paalamenti ekisooka gwomanyi oyinza okumanya paalamenti avudde. Ekazo, nomanya avudde Isingiro, nomanya bayinza okuleetamu abantu awala ku lunaku lw'okulonda, bomba temunabamanya. Ontegedde? Ate abamu ffe kabira ezimu nga ffe Abasoga tufaanana. Abasoga bafaanana nnyo, oyinza okulusanga nga Abasoga abazisibe obumanyi kuba bafaanana nnyo. Akalulu bagala kaza mutafu. Eh? Bagala kazza wali kubanga kano akabangi abakuba. Ekiramba kiga. Nakugamba ekisaawe ekiramba tuzanye kana akagola entono. Jajja akoye kati agamba tuzanyire mu gola entono. Kubanga enene Bobi amulumba nassa dakiika ate tayinza kuzimalako. Tasobola. Tasobola. Omanyi luli jjajja yazannyanga bya budde. Naye kati ani azannya eby'obudde? Mbu ye yali azannya bya buwanvu n'agaziya, Bambabazi n'abakaddiya n'abakutula, Bakategaya n'abaziika, Batemwine baafa, Bamayombo butwa, baani nga ye azannya bya budde, ye talifa era ye takula. Naye bw'aweese mu y'ekinaana ng'ate amuddusa waaga amuddusa wameka wana alina okukoowa. Kati basala entotto, tukoze tutya? Kyagulanyi tatuwangula, batadde sente nyingi, balese ba TikToker babawadde sente, abayimbi babawadde sente, abazinyi babawadde sente, bamalaaya babawadde sente, ba media babawadde sente, paalamenti kisasalala nakyo kirina sente, balwana media led by His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ba isolatinze, ba blackmailinze buli omu, but it doesn't tend to stop. Kankubulire, NUP mu kalulu akaddako kuba twakkiriza tugenda kagendamu, buli kifo kigenda kubaako abavuganya abasukka 10. Take my word. Buli kifo ekivuganya kyetugenda okugulawo nti abantu 10 balina okugyayo kaadi, ate nga bonna mulina abasobozi nga 7, kubanga ekibiina kisensedde emyoyo gy'abantu. Pulezidenti akikulembedde bulungi, akitembeese bulungi, tolinawo okimakingira. Nasooka nempulira nga abaguba eddalu nga bali eyo bagamba NUP accountability, sente bazikozesa bubi, bla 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 bla. Naye NUP is audited by the auditor general, n'aba auditor general batuuka wali ne beewuunya, era emboozi eyo bagigalawo, teri yaddamu gibuuza. Auditor general ya auditing NUP? Sente za sente ziba za gavumenti ezirunninga these parties. And we receive about 3.5 billion, naye byetuyina bisukka sente zetukola ki zetufunye mu bbanga lyetumazeewo. Era bwe bajja bagamba bugambi nti abo mbavueko bazira kyemujja abakuba NRM ebbanga lyonna poteya, DP poteya, FDC saagala kugyogerako, tugiwe ekitiibwa kyayo kubanga DP nze gyenava eyo njogerako nane DP nkome ntya, era ye bwe babona yejera mu ndagaano. Mwagenda okuvayo nga terina kyeyinayo. Ah, tokubye nnyo. So tebalina kintu kira kye bayinza kukola. Batuula mu lukiiko naga nti naye Kyagulanyi omu okalulu tayinza tambuza abantu abasukka emiliyoni 3, ate ettutumu mu bulwanirira bannansi n'abantu okumukkiriza mu mitima kyeyongedde okusinga bwe kyali. Kuba eri abaali abakitizi gaga atajja kusobola, naye ate gano amakoona ne byakoze. Kanaye baaba epeesa lya Mpuuga eryo lyeyanyiga bosi wanyiga epeesa lya Masayansi kuba oba vision eyo yagijjawa nti kati kamujje ku kino ekifo. Omanyi omuntu abadde kapiteeni nonga nti aa kati tokyali kapiteeni. Ate abamu mpulira bagamba mwafiirwa omusajja mugezi. Kutwala esente twafiirwa. Kanzije katono. Bw'omuntu atwala n'atwala 500 mu mpapula mubiwandiike mu mateeka nga wagamba bwe. Kale bagiyita So parliamentary democracy tajja kukola parliamentary democracy wabwewusa. Parliamentary democracy tujja kumugaana, naye tetuggwamu maanyi. Omanyi bwemanyi bannakyemalira abeetegekera, nja kubanyumiza nga mbanyumiza ebyakazinga, mbanyumize bannakyemalira abeetegekera abaana baabwe okubasikira, naye nga paka nayo buli mwana yadduka nagaa nti Adolf Hitler ne bw'obuuza kati genda onoonyereze mu famire ya Adolf Hitler ani gwe tulinawo, naye Adolf Hitler yakwata abaju n'abateeka mu kisaawe n'abakumako enaani. Okay. Bagiyita Pearl FM 179 ekkula ery'omutooli. Okkiriza nkujukize Global Paint. Golowooza Mobutu teyazaala? Eh? Mobutu Seseko teyazaala? Wazabanga. Abaana ba Mobutu bakwatanga ennyonyi ne bagenda banyumirwamu. E France buli lwaggulo tati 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 nga babateekako fresh bonjour, nga basoma day school, day school, bagenda mu Europe nga basoma day school. Enyonyi batwalayo ne basoma, ne basoma ennaku ze basomye ne bakomawo. Mobutu ng'aba ku gold yekka n'ebyokunyweramu, anywa kamu cupa ya gold, va mu bino ebya cognac, ng'anywera mu gold, atambulira mu gold, music, abayimbi ab'ensi yonna baba flyinga ne babajja gye babaze ne babamuleetera ne bamukuba ki, ne bamukuba omuziki. Naye bw'olina omwana wa Mobutu gw'owulira ali madala, Muammar Gaddafi, omumanyi Muammar Gaddafi? Nze namugendako up close 2014 mu lukiiko lwa Afro Arab. Ekiro kye yali atuuka wano, bali bannoonya ne baŋa nti omanyi ekiriwo nti pulezidenti tayinza kujja nga tetulina bifaananyi, tulina okumutimba okuva ku airport paka Jjinja. Ne mbagamba, n'ebyo ebifaananyi byemwagala, bagamba nze Gaddafi, Muammar Gaddafi Kanal ajja ng'ebula enaku 2 atonye wano, naye asala amagezi gonna, olina okumakinga sure titulina ebifaananyi bya Gaddafi. Sente si kyekizibu, nengwa eddala, ebiseera ebyo nali businessman, nengwa eddala nenga nti nokimala, nengenda nekonkona Tendo Sign mu paaka, bamwitanga Tendo Signs, nemukonkona mu paaka, nenga Tendo Sign, ekiriwo nti ena business, president yajja Gaddafi, tulina okuba n'ebifaananyi bye mu kibuga. Nga naye abamagye bali wali bagamba nti n'atuuka nga tebiriimu, embooko evuga nti tebamusiize mu kibuga. Tendo Signs oyo n'agenda ku Nasset ekiro. Omusajja yazanyi wa firimu, yabanga ku paaka awo, simanyi kati budde, naye yali yakuba ekifaananyi kyange ekyokufuna obwa guild president ku UCU, n'emboozi eyo etuuse endoza abantu gye tugibanyumiza kakati. Munange Tendo Signs agenda atuuka, aŋŋamba nti kati ebifaananyi tujja kusobola okubikuba. Basula bakuba bifaananyi. Wasiga bisiige. Bino ebya PV, ebya PV, ebya tundubaali. N'ekiseera ekyo tebyali bya tutumu nnyo, byali byakatandika buki. Era ekyanjagaza Tendo Signs, nga bw'oba oli ova, kuba navanga eka nga sina kugenda ku UCU n'okujja mu kibuga okukola, kuba nakolanga mu Kiyembe. Kati nga manda bakasayini kaabwe nga bakakola bulungi, tomanyiza oba guild president esuuti ate natuuzaako omutwe. Era mpulira abantu nga boogera nenseka ngamba no. Okay, bagiyita paleso. So naye Gaddafi muganda wange, wayita ebbanga tono nga yakava wano inje inje. Byobipa ebipande wabitimba, akasente bakaleeta. Akasente bakaleeta. Abawalabu, abasajja abo awo ensooka okumanya nti si buli muwalabu musiraamu. Okubeera omuwalabu kirala, n'obusiraamu kiki? Kirala. Kirala, kubanga abasajja abakristaayo abaava mu nsi ezo ez'abawalabu banywa omwenge ne bagumala mu Sheraton. Kati ntuuka mbuuza, naye nga bintabula. Kati ffe tuba tulowooza byamaanyi nga nti, "Ah, ffe tetuli basiraamu," bate tubeera Egypt, tulinayo nabaki, n'abakristaayo banywa omwenge ne bagumala mu mu Sheraton. Naye Gaddafi olwaleero ali luddawa? Waiswa. Saddam Hussein wamuwulirako? Eh? Oyo omutwe omugwa bamuteekamu mugwa, omutwe negugwa wali, naye ebigambo bye yali ayogedde nga yateekateeka n'abaana be abali musikira. So pulezidenti yenna akwata ensi nolowooza nti ebyogera aa. Kati kankubuuze. Sooka olindemu. Mu ggwanga lya Bupanda, mu ggwanga lya Bupanda, oba program tugimale. Salamu aleikum.